mukwano tetuina gwe twaleta ku TikTok. Era oba oli wano ku TikTok nguluza ojavuma abantu omalota andiko gamba anti junior nga tye tebamukwaata oli mu kifo kikyamu. Abamu kumwe muli ku TikTok mwali balimi babikajjo. Abamu kumwe mwali mwava Masaka smartphone mwakaziraba bagenda kubasiba. Ojja kumala ovuma abantu wano ng'otegeera omale obuuze Tamale senior yenga tebamukwaata yakutuma. Junior nga tebamukwaata yakutuma faba batuma. Mwali mutulabye nako. Faba bagulira data. Mulekerawo okukola ensobi zammwe ne mutandika okutandika okwefuula wawe mulina okwekwata. Tamale Mirundi senior tabagamba nkomugene muvume bantu. Junior sina muntu wano ku TikTok gwe nali ntumye nti agenda avumira omuntu. Abamu kumwe mulina amaalo g'essimu ge gabatuusizza wawe muli. Oli awo oli makindye. Nnyoko n'ekitaawo baavu. Uliyawo okola gwa kumanyira bantu buno buvyus kati pressure ba viewers bali wabe yali ayina kakuta abantu kabavumye abantu botamanyi tumanyi na capacity yabwe abantu abatemu abawedde emirimu omwana pressure n'okuba nti ali mukomera kati bayamba muyambe isima bamusibako tali mutaka isima omugenzi isima. Isima bamusiba. Isawo zino tukaba nokaba ne tugamba nti singa isima bamusiba ne batamutte. Mumanyira abantu be mutamanyi. Ne mutaliko okuwa reference. Sibanya Tamale Mirundi siniya. Siba gotumanyi. Omanyi lwaki tuli ku social media. Kati gwe jamalo ge lugazi mu bikajjo gye mwava. Mwe ba TikTok abamu mwali balimi. Wajana basi za globo. Utuse wano, utade wakasimu, buna utandiku, oyo gerachi. Tisicho waka analysis. Deni nebama nani laba kuata. Ya gundi ingate wama kuata. Gundi ingate wama sewa, oboli kutike toko luagundi owete. Wanuteli haba tuma. Bobo ulilomu mwakuku siwa gena motoyo opame. If you want TikTok, ngoja kuroza ati ojja vuma abantu owebula abantu omanyira abantu omalota andiko okuwa reference oli mu kifo kikyamu. Kwata face yo gitunuze mu simu eno bajja kusiba pulesha gyali ffe we tuli wano tulya nsi egenda maaso nsi tejja kuyimirira. Abantu abamu ina amanya ge muyisa mukama. Si abakwate Museveni. Si abakwate Abaho. Enkya abakwate Full Figure. Kya mukisa mbi tebajja bakwata. Nigwe bajja kukwata. Utandika okuwoza abaana babanaku mukola ki ku internet. Ngono omwami avano. Fa abaana babanaku. Oba okitegedde nti oli mwana wa munaku. Kakkanya amalala n'akajanja. Boba mukololo ogoyo toyina musimu ya jeno gosobola kubira nakwata wesonyi wa abantu nkubulira boba musimu yo bwokebera ku manamba goyina toyina mu jeno yenna toyina mu kano toyina mu kaputin sigala mu comment section ebyokwogera bifeko bajja kukwata bajja kusima. Tutandika okutwasamira. Junior yenga tebamusiba. Najja ku lulwo. Gwape ebyokwogera. Ye gwe nkolera omumanyi gwe. Ebyo nebuzo ino byebuza. Nga tonatandika kuperako nga reference. Nze nvumani.